Kati emyaka gye kulungudde nga Uganda etoba n'okulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya nga ne gye buli eno olutalo lw'okulwanyisa akawuka kano lukyagenda mu maaso. Kyokka abakugu babadde baliko we batuuse ate ne wabalukawo ekizibu ekirala mu kaweefube ono nga kye ky'akawuka obutawulira ddagala. Mu lukungaana lw'ebitongole eby'enjawulo omuli ekinoonyereza ku ndwadde ez'enjawulo ekivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna ki World Health Organization, abakugu mwe basinzidde ne bategeeza ng'okunoonyereza bwe kulaga ng'omuwendo gw'abantu abalina akawuka akatawulira ddagala bwe kweyongedde, ekintu ekireeseewo obweraliikirivu mu kaweefube w'okukalwanyisa. Tukoze workshop eno okulaba biki Uganda eyimiridde wa ku kizibu kino n'okulaba nga tukola plan emyaka etaano egijja. Emisomo gyaffe gyatulaga egikoleddwa mu nsi yonna giraga nti Uganda y'emu ku nsi ezirina abantu abalina obuwuka obutagondera ddagala lino, nga bususse mu abatandika eddagala bususse ku 10 ku buli 10. Ssenkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa okunoonyereza ku ndwadde mu ggwanga, Uganda Virus Research Institute, Professor Pontiano Kalebu, ategeezezza ng'omuwendo guno bwe gweyongedde ennyo naddala mu bakyala, abaana n'abavubuka. Ono annyonnyodde ensonga eziviirako kino omuli abantu obutamira bulungi ddagala lyabwe, okwewa eddagala n'okulimalako ebbanga eddene ekiviirako omubiri okumanyiira eddagala. Ekizibu kiri mu bonna ne mu basajja naye kisingira mu bakyala ne mu baana naddala adolescent. Ekimu kiyinza okuba nti ekizibu kino mu Uganda kya waggulu. Uganda y'ensi naddala mu Africa ezasooka okufuna eddagala ya sirim ate abantu ne batalikozesa bulungi. Twatandika abamu bamira mpeke emu, bamira mpeke bbiri, nekireeta nti obuwuka buno obumu bwatandika obutagondera ddagala lino ne busaasaana mu bantu. Twalina n'abakyala abaakozesanga eddagala limu nga neverapini kakerenda kamu bubiri, nakyo nekireetera abaana abamu okufuna obulwadde buno obutagondera ddagala lino. Kwabo abatalina bulwadde n'agamba kammire bwe naasanga omuntu aleme kunsiiga. Ate oluusi n'alimira nga tamanyi, ayinza okuba alimira naye ng'alina akawuka n'atamira limala. Kaakati ate akawuka akobokawo omuntu omulala kati oluusi wesanga olwedde kali resistant, so nakyo kizibu. Kino ate kyamutawaana kuba kizuuliddwa mu bamu. Oyinza okuba nga oli HIV positive naye ng'akawuka ko kagondera eddagala, ate bw'otandika obuteekuuma ate oli n'akuwa akawuka akatagondera ddagala n'oba nga ate ofunye ekizibu ky'otandifunye. Kyokka ono alaze okutya olw'omuwendo guno okweyongera ate ng'eriyinza okubakolako lya buseere nnyo, bw'atyo n'asaba abantu okukola ebyo ebisaanidde okusobola okwewala ekizibu kino. Bulijjo ova mu first line, second line, third line, amalagala gafuuka ga bbeeyi nnyo nnyo nnyo. Ate nga n'abantu oluusi abatuwa obuyambi tebawa ssente za third line, neweesanga abatuwa third line batono. So ekyo twagala okiziyiza. Akulira akakiiko k'ebyobulamu mu palamenti, Dr. Michael Bukenya, asabye abantu okukomya okukozesa eddagala lino mu bukyamu era n'ategeeza nga bwe bagenda okufuba okulaba nga baziba emiwaatwa gyonna egiri mu ddagala. Ng'abaakakiiko tukulogana n'ebitongole ne minisitule y'ebyobulamu n'ebitongole ebikola ku kujjanjaba abantu okulaba nti tumanya ssente ki ezeetaagisa tuleme kuddamu ensobi ezaaliwo. Wadde nga gavumenti erina ekigendererwa ky'okulaba nga mu mwaka gwa 2023 abantu 9 ku buli 10 bamanyi we bayimiridde, abantu 9 ku buli 10 nga bali ku ddagala, n'abantu 9 ku buli 10 nga kawuka kaabwe kakkakkanye kye yayita 90-90-90 goals. Wabula olugendo lulabika nga lukyali luwanvu era nga wakyaliwo bingi ebyetaaga okukolwako. Farida Nakayiza, BBS Terefaina, Gambuze.